Kata donse. Wakuminga busasana mu kire cha kisezo lunaku regulo omubiri gw'omugezi James Mayanja gwajiddwa mu makage gayaza mu kiwalimu mu tawuni kanso ye Kasangati okugolekeza ku bijja bya bajjajja b'erusalira mugombolola y'emitete mu Buddu. Abatuuze ku saba enganda omubiri gw'omugenzi babadde bagulindiridde okukubako eri seva nyuma era nga bano bagwaniriza wakati mu miranga. Oluvannyuma ab'enganda n'abatuuze betabye mu kusabira omwoyo gw'omugenzi. Mbegayidde abooluganda, mbegayidde mikwano gyange abali wano abazze okwerekera mukwano gwaffe Mayanja, byetunoonya byetulaba n'amaaso bya kiseera buseera. Naye waliwo ebitalabika n'amaaso eby'emirembe n'emiki eby'emirembe n'emirembe. Wazzeewo okwogera ku mugenzi ng'abantu ab'enjawulo bamutendereza ng'abadde omuntu mulamu. It is with deep sorrow that we have learnt of the sudden passing of Mr. James Mayanja, who was a seasoned sports journalist. Sports Club Villa joins the USPA front. James abadde musajja aterekeranga akola emirimu gye. Era okuvalo yayingira ekibiina kya USPA myaka gy'8 abadde mpagi luwaga mu kukibeezaawo era ng'akyagala nnyo buli kyekikwatako era ng'alowooza nnyo ku biseera byakyo ebyomu maaso. Tukomye okwo kubanga Mayanja abadde musomesa gye tuli era nti n'emisomo gyaffe oba n'abaana n'abeera basuumuuse ku balala mu kusoma bagenda kubeera nga enteekateeka zonna ezo zijira mu kifaananyi kye n'ennono mu kusomesa gy'abadde ageza kukola ki okutumbula. Tubasaasidde, nsaasidde nnyo maama era n'ensaasira wamu n'abaana ate era n'abooluganda. Abaana b'omugenzi boogedde ku kitaabwe kosa nnamwandu ng'onategeezezza nga bbaawe bwaludde ng'atawanyizibwa obulwadde. Omuntu ayagaliza ye muntu gw'okubira essimu ne waba badde alina by'akola n'asooka ajja amalirize ebyo by'owandimusabye akolere. Adde muntu w'abantu, adde muntu afa ku baana be n'akatono kalina soodo tuwerera ppaka okutuuka mu bibiina bye tubaddemu. Bonja musana mukubo atero okumpa sente nga leyo kusomero mwebatu. Council of Sports obaka mbweyanziza mwebale kubeererawo Mayanja mu mbeera yonna kubanga Mayanja buli simu gy'abaddafuna. Abantu ab'enjawulo n'ebitongole eby'enjawulo baganzisa ebimuli ku ssanduuka ey'omugenzi ng'akabonero akamusibula nga mu bano okubadde ku bannabyamizannyo ab'enjawulo, famire ey'omugenzi, ekkanisa y'amatazi Church Katu y'omugenzi gy'abadde asabira namwandu w'omugenzi, WBS TV y'omugenzi gye yakolerako, aba Delta TV y'omugenzi gy'asembye okukolera nga bano bakulembeddwamu omutandisi owa Delta TV ow'ekitiibwa Dr. Kanoni Gasta Lulentake. Bye, Chimuri. Banafe aba FMU muddeko mfune twa ekimuli then aba WBS baje bakolanga mu WBS TV ne Mayanja era gwe mukwano gwe wadde nagwo okutuusa kati. Namwandu ajje ategeka ekimuli. Mu
muganda wo mugenzi era mutowe honorable mukasambide asabye ebitongole bya mawulire ebyenjawulo okwongera ku mutindo gwa mawulire n'obuweereza ng'akabonero ak'okujjukira omugenzi. Nolwekyo tuwongere omutindo gwa mawulire ng'akabonero akajjukira omugenzi Mayanja. Tuwongere ku mutindo gw'obuweereza n'obukulembeze ng'akabonero ak'okujjukira muganda waffe Mayanja. Tuwongere okuteeka ekitiibwa mu batusingako, kubanga ekitiibwa mwami Mayanja ono kyabadde ateeka mu bantu nze ndoza ndinako haafu. Akulira Delta TV Hajabe Mchibi Nkaga atenderezo omugenzi olw'obukozi bwe nga teyeebalirira wamu n'obutakulembeza nsimbi bw'abadde aweereza. Genda owummule buli kintu jja kiraba, tetwasobodde kuddamu kumufuna. Twebaza Mukama Katonda olwa Mayanja, twebaza nnyo maama na mwandu, weebale nnyo okubeererawo Mayanja mbuzibu bwonna. Muzibu wonna webale nnyo, webale ddala. Kwa mwafu ekitiibwa Gasita Luletwe yanziza okutulabirira ng'abaana bulijjo bizibu byaffe era n'obaawo. Ate ntukwebaza mu bizibu byonna by'olina okusobola okujja n'obeera wano nga tuwerekera Mayanja. Fena katuwanike mikono gyaffe tukisunuze Mayanja aba Delta TV, tumugambe nti Mukama Katonda ono yakutuwa era yakutute. Webale nnyo Mayanja byonna byokoledde Delta TV. Mukama Katonda akuwe ekimuli eky'emirembe, weraba. Oluvannyuma omwoyo ogw'omugenzi gugalamiziddwa ku bijja bya bajjajjabe wakati ye mu miranga. James Mayanja yabadde yakulira mawulire ku Delta TV era nga waafiridde ng'atendese bannamawulire 10 ku Delta TV n'emikutu emirala egy'enjawulo. Owoomula mirembe Mayanja James mukunganya Lubega Sadati, Delta TV ya Masukulu.